Koti e Masaka eragide abakulu abatwala amakomera okola ekisoboka kyonna mu bwangu okulaba nti Segirinya Muhammad ne Alan Sewanya na bafuna obujanjabi obwenjawulo era wano basinzide ne bagamba nti abakulu abatwala amakomera bakole ekisoboka okulaba nti bano bafuna obujanjabi obwenjawulo era still Segirinya Muhammad talabiseko mu koti kubanga bano bayise ku mukutu ogwa Zoom ne era Segirinya Muhammad talabise olwesonga nti embeera gyalimu mbiddala tasobola kulabikako ali mu critical condition era bannayuganda mwongere okumusabira okulaba nti asuuka bulungi nnyo. Nakunga biri emabega nakutusako amawulire era namawulire wagalabanga gasaculating ku social media nga galaga nti Segirinya Muhammad yandibanga afudde oluvannyuma lw'ekifaananyi okufuluma ku mukutu ogwa social media ngomusajja alabikiddemu ayambadde uniform ya basibe abamutadde mpamba munyindo abantu abasinga ne bagamba nti oyo Segirinya Muhammad unaye omusajja akyali mulamu naye embeera gyalimu sinungi ddala. Mukimanyi bulungi nti oluvannyuma lwa Segirinya Muhammad embeera yatandika okutabuka gavumenti tebaagala ba family members be basobola kubanga bamulabako mu ddwaliro era n'abantu abamulabako mu ddwaliro tebabakkiriza kugenda yeno amasimu era tebamukkiriza na personal doctor we okubanga okusobola kubanga amujanjaba embeera eriwo era bannayuganda bayibuuza lwaki kino kikolebwa era Segirinya yavaayo n'agamba nti waliwo ba officials mu government abagezaako kulaba nti Segirinya aveyo ali mu principal kwe aveyo ayogerenti principal yali musonga ezali zigenda maso emasaka ezokutema abantu wabula Segirinya gamani tasobola kulya mu struggle olukwe tasobola kulya mu principal olukwe naye wadde koti elagide tetumanyi oba kinakolewa mukimanyi bulungi nti mukusokera ddala waliwo koti lwe yalagira ne gamani Segirinya Muhammad ne Alan Sewanya na bawewe beiru naye era olunaku lwennyini koti lwe yalagira bano bali bakava mukomera nga bakatambulako ebigere nga bibiri era still ne baddamu ne babakwata banayugana ne beebuze ebibuzo koti bwe beeragidde ate lwaki bano bazemu okukwatibwa. Eyo incident ebadde ebeerawo nemabega kwa mujukira abaana ba Nuupu be bakwata mu biseera bya campaign era naye koti yalagira naye era still nabo ne baddamu ne bakwatibwa ne babazaayo mu makomera bantu ne beebuuza ekiragiro kya koti tekikola. So tetumanyi oba kino nakyo kinakola naye away from that Shamim Malende y'omu ku babaddewo from the start nga bali mu misango gy'abano ababiri okulaba nti okusobola okulaba nti bafuna obwenkanya ono omukyala tapowa MP ono owe Kampala big up tumwa credit y'amaanyi era abaddewo from the start omulimu gwakoze gw'amaanyi kubanga y'omu ku ba lawyers aba National Unity Platform abali active era unakoze kinene nnyo okulaba nti abaana basinga abakwatibwa mu biseera bya campaign abanubu abatalina misango okulaba nti bavaayo mu makomera era ono omukyala akoze omulimu gw'amaanyi tumuwa credit y'amaanyi tovako ku the buzz yuji kwetu kyali tuchagenda maso nokuwa update kusonga nga bwe zitambula gwe kyalina okukola subscribinga onyigene ukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna nawe alina opinion yo genda mu comment section osobola kubanga commentinga kusonga nga bwe zili gwali na business bobo yagala kulanga naffe era nawe genda mu comment section otutekistinge business sobola kubanga tujiranga abantu bamanye product yo jotunda tovako ku the buzz yuji.